entambula y'ebidduka wano ate n'ekiviirako obubenje obusukiridde ennyo ku junctions zino eziwerako okuli eyawano enakulabye eyawali ebukesa ate n'eyawali ku Full Gospel obusukiridde nnyo ddala wano mu bitundu bino ebye bakakola oba bye bakateekamu ebitaala gye buvuddeko naye ng'atuzzeko mu traffic updates mwe abava mu bitundu by'e Kasubi ng'okubeera nga muyingira ekibuga nga mukozesa n'oluguudo lwa Hoima Road okugatta wali ewa Bakuli oba okukkirira ku Makerere Hill Road n'ogatta eri ku Sapolo Kagwa Road kyenyuza okugamba nti okuggyako abo abava wali eri mu bitundu by'e Kasubi be bagenda obeera nga basanga obuzibu obwa kalippagano era emmotoka kiyinza okutwalira nno eddakiika eziwerako nga 10 okuviira ddala wali eri mu kikko awo nga ku kikomera ky'amasiro awo akalippagano we katandikira okutuukira ddala waneeno ku bitaala ate kasoyita ku bitaala ewasigadde ojja beera nga oyanguyira lwangulirwako okubeera nga ate oyingira ekibuga Kampala naye nga abasigadde abava wali eri ku Balintuma Road jjukira eno junction erina Balintuma Road nga bava eri mu bitundu bya Sentema Road abava mu bitundu by'Emmenga abagatta eno nammwe mpozi okuggyako ebitaala waneeno we mujja osanga ate okuyimiriramu naye nga ddakiika nga 2-3 mwe mujja bamutambula bulungi tewali nnyo kalippagano ate mpozi bo abava eri wansi mu bitundu by'Ewandegeya nga bakozesa Makerere Hill Road okubeera nga bagatta eno waggulu enakulabye mwe nammwe jjukira nti abakeera okubeera nga bafuluma tebatera sanga buzibu bw'amaanyi era okuggyako ebitaala naye ddakiika 2 biba bikutadde mangu ate okubeera nga oyitawo okweyongerayo mu bitundu ate ebyenjawulo naawe kyekimu avaali eri mu bitundu by'e Bakuli okubeera nga ogatta wano n'oweyongerayo naawe ogenda beera nga otambula bulungi nnyo ate okubeera nga ogenda mu bitundu ebyenjawulo kati nabagambye nti tugenda tunuulira ensonga 2 ekisooka traffic update yawedde kyenyiza okugamba okuggyako abava e Kasubi be basanga obuzibu naye kati eno junction yemu ku junctions ezo zenkwogeddeko 3 ewasinga obeera obubenje katugenda kuba ekifaananyi waneeno ddakiika ng'emu ze tugenda obeera nga tumala waneeno tugenda batukulaga obutagondera amateeka abasaabaze abamu be bavuga okubeera nga bo tebeefiirayo kasita atula ku piki atula butuuzi n'agenda ate n'ekirala piki ezimu zineeno osanga piki nga terina yadde ne side mirror naye ng'agivuga kati nga woolaba ye alese ebitaala tebinnamuta biri eri eby'emmotoka ezigenda oba ekidduka ekigenda mu bitundu by'e Kasubi n'asala n'agenda kyokka nga abava eri wansi Ewandegeya bebibadde bibetadde kati ye waasala jjukira oluusi abatalabye nti eri wansi waliyo emmotoka ejjanga ebitaala bitadde buli mmotoka ebeera erwana kubeera ng'eyitawo kati ye n'asala busazi ekiviirako obubenje kati nga olaba bodaboda ezo nti ebitaala bitadde emmotoka eziva eno waggulu ku Balintuma Road naye abantu abava wali eri mu bitundu by'e Kasubi ate ayagala asale abeere nga adde eno ekireetera nti waba asaze jjukira emmotoka emu ebeeredde eri mu bitundu by'e Kasubi endala nga zidda wansi eri ku Makerere Hill Road okudda Ewandegeya kati n'endala ezidde eno ewa Bakuli kati okiraba baneeno bo si bagumiikiriza nti bodaboda oba emmotoka yonna nga tebannabato inabeera eno kati bo basemberera ddala eri oli waaba aleese oba walabawo nga waliwo kagaapu akatonotono aba ayagala abeere ng'ayitawo ekireetera emmotoka nti waba agibaze bubi okuva eri nejja n'ebeera ng'emusaabala awo ne tulaba obubenje obusukiridde kati nga woolaba ne waneeno olaba waneeno emmotoka nti ebitaala bitadde emmotoka eziva eno ewa Bakuli okubeera nga zikkirira wansi ku Makerere Hill Road n'okudda Ewandegeya kati laba obutali butugumiikiriza bw'aba bodaboda bo baba baagala babeere nga bayitawo ate n'emmotoka webeera erese nnyo speed w'osanga obuzibu nti n'abazituddeko oluusi tebatera bagamba nti bannaye mu nvuge bulungi ne kireetawo obuzibu obwo ate obw'obubenje obusukkiridde nga kyenyiza okugamba nti wano nga wakedde n'obeera nga otuula okuva ku makya okutuuka oba olw'eggulo oyinza olaba obubenje obusobera ddala mu 10 ng'abantu babatomera abamu ne babatwala nga amagulu gamenyese ate abalala ne babeera nga bafiira mu bubenje buno naye nga embeera yo ey'entambula y'ebidduka n'ekiviirako obubenje ebyo ebimu bye tusobodde okubeera nga tubatunuzaamu amakya ag'olunaku olwaleero tugenda beera nga twegatta ku studio ate puroguramu omusunsuzi egende mu maaso paka ssaawa 2 ate ez'amakya ga lunaku olwaleero Eric Sebalamu wamu ne Yasini Kikoyo ne Peter Bunyasi amakya ag'olunaku olwaleero.